Buli mwaka Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga asisinkana bassenkulu b'ebitongole by'obwakabaka ne bassentebe b'obukiiko obuddukanya ebitongole bino okubaako ensonga ez'enjawulo ze boogerako n'ekigendererwa eky'okutwala ebitongole bino mu maaso. Okusinziira ku Katikkiro, omulimu omukulu mu bitongole bya Beene kwe kutambuza emirimu gya Ssaabasajja Kabaka mu ngeri ey'ekigunjufu era ey'obwerufu. Katikkiro ategeezezza abakulembeze bano nti akimanyi bulungi nga bwe bakolera mu kusoomoozebwa kyokka n'abasaba obutakulembeza nnyo bibanyigiriza wabula babisalira amagezi ng'abakulembeze awatali kwekwasa busongasonga. Okutuusa obuweereza abantu bwe beetaaga tebajjaga nti kabaka waali naye talina bikola. Olwo kabaka ffe lwaki aba yatuwa obuvunaanyizibwa obwo mmwe nange? Kubanga omukulembeze omulimu gw'omukulu kutema mpende zivunuka ebisoomoozo so si kufuula bisoomoozo luyimba. Ekyo nkibagambe encya n'eggulu, era nze saagalira ddala bantu bajja gye ndi bagamba tulina okusoomoozebwa kuno. Tulina lwaki oli mu kifo ekyo? Waliwo ge nabuuza nange nkubuulira ebyange, nange nkubuulira ebinsoomooza, tulabe oba ggwe naawe onoobiyinza. Mbasaba ekyo mukiteeke mu mitima gyammwe mukimanye obukulu bwakyo. Tugambe Buganda yalira abantu bonna bakaabira byanjigiriza. Bulijjo dda byanjigiriza. Amasomero gaffe n'amatendekero gaffe bifaanana bitya? Biwa enjigiriza y'abantu gye bayaayaanira n'omutindo omutuufu? Tunaagamba abantu ate tulina federo n'olwekyo Buganda royo aa. Obwomu mbuga era abasabye okubeera abayiiya mu buli kye bakola kibasobozesa okwongera ku nnyingiza y'ebitongole bya Kabaka kibayambe n'okukula. Tulina okuba abayiiya okusobola okubaako obuweereza bwe tutuusa mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ebitongole byaffe oba amakampuni agali kugwa obusuubuzi mulina okufuba okulaba nti mwongera okuyingiza n'okukula. Kye mulina okwegendereza kwe kulaba nti kampuni teyimiridde mu kifo kimu ate tekka, naye bw'ebeekula n'ebeekula katono nnyo, akatono ako kamala ne katuukira ddala waggulu. Abakulembeze bano era basabiddwa okussaawo omutindo ogwetaagisa kibayamba okutuusa ebitongole bye bakulembera ku ntikko era bisigale ku ntikko. Kola omutindo omutuufu ogatteko nti ya bwakabaka onoolaba ekiddirira. Eyo enkizo mmwe gye mulina abalala gye batalina. Nkizo kubanga abantu Kabaka bamwesiga, Kabaka Foundation bakunganyiza omusaayi ne tuwangula n'engule mu nsi yonna. Bukadefu erimye emmwanyi mu myaka oba ataano, emmwanyi ezaali zitalabwa nko mu Buganda ne baddemu ne baziraba. Ndoza BBS terefayina kati ye TV esinga ey'Oluganda mu Uganda. Sako zaffeeyo mupoosa wawa CBS biki ekifaananyi ekyo kirungi. Okutuuka ku ntikko kizibu, naye okwekuumirayo kye kisinga obuzibu.